Nze wa so Emmanuel muli mchia mikono jafi mwenye kwa nga mtu gubirida kansuye muli mwenye Biva Organic Access Building Dr. Mkugo Mtendeke genda kudua lulia Biva endwande yone kuruma jobo dukira ebintu bitereere. Enambe simia Biva mumakati yawe chigamba Biva Organic wechiri enamba ye kumfunilo msao abagenda kugende ebweru waswa Emma Global Consultants mkubile kusimu mirimu jone jiri ebweru mubuli nsi ezenja urotunia bifo na wakura kula passports, banji baba feze passport mungubileko. Kale, unakula nile chindese, nzize okulabi kanti nsinka no mchala Pretty Cissy. Mamu kubachala, beba na bantu, tubaita activists sometimes. Abavayo, nivayimilao kuluwa walala. Abagama nibuli nsi, mubuli chitumino kubama wagaidinga, na wakule mbele utawo niembele. Omchala Pretty Cissy, abasinga ku TikTok omutelo mulaba. Yomu kubageza kubanga badenga bakole emirimu joba activism oba okuyambako abantu okubako bala mu bugenda maso buli omu wayambira munne bavuka banje bavudde okwata kwavuka bannabwe Pretty nkwaniriza nango okusanga sebo uli otya ndi bulungi timo Pretty Cissy ya esigamu ndaba ku togetherness byonna okay obula mbuli butya obula masebo bi sebo bi kulembera ku mutimbagano wali ngoka karabye milimo era nkola okay ola muri butya ola musiubi ndabe duke deni wanowendi ya ni duka lyani dyange wali musubuzi ndi musubuzi era byonna nkola byonna nenga lyange twankwa deni nayo nagaba dalage nkola nenga lino li lyange wali mwala muto obanda babube Mwemanda wewe ya mwuzu kusa. Ok, kakati. Haba tupanja gado kumanya Pretty Cissy yaani? Amanya aganga matufu. Bampita na wile Cissy. Na wile Cissy. Nenga. Mkoze sa kupeko kumitimba gano jange. Mikutu, TikTok, YouTube, Facebook, yes, ingo chikba. Mkoze sa Pretty Cissy. Pretty Cissy. Yes, sir. Ok. Wangambie konti walike Saudi. Of course. Yes. Nariyo emyaka ebiri ne miezi ngesatu. Kuva mwaka ki paka mwaka ki? Nagenda 2 oba 19. 2019 nkomawo mu 2 2. Tewaruwayo. Bazibaje bazi ekyo. Biri nga mwa 2 mugumwa. 2019 Yeah. Anyway, bansonyi we mukone ego chobo manya mazee emyaka ebiri. Wamala emyaka ebiri nodda ko. Kati ne wano we mbalawo ndi miezi ndozanga mwenda. Miezi mwenda. Wow. Bokoma wano. Wakola muli mchungo tusi wano. Nnange ebyange nno sinza kugamba nti nabikolera wano ku ground. Nali ku cheyo. Yeah. Ne ntunula tunula. Nga ndaba. Business chije nsobola okukola nebera nge mpa daily. Daily income. Daily income. Obaye sente yalukana kweyewoma. Era. Kati bambi mukutunula tunula nnyo ne ngamba naye nedda. Nali badde nonya business oboli awe yeki. Nayagala nnyo cosmetics course we nali sinagenda. Namukola muko by then. Nkwanga de byatuuka ne bigota anate ninzira mukutembeye ebibala. Nenga nali plani yange yonna nali muntu ayagala cosmetics naye nalabanga ebizigo tepijja kumpa atajukira nali kucheyo nga netaga business ebererawo abana bange oba esobola kunyamba mumbera yonna singo mwalabu abatannansa sula yeah. Era business eno najikola ndi kucheyo eno wano yes ani ajiduka nyanga the business eno wachalumu nino mami wange nitukwatagana nemugamba mnange kati omanyi njagala kola business ye ali aina jakola okay era nemuweleza sente nemuweleza bazali milioni nyando za mwe mitwalo nsambu by the end emabegako okay kati we malo kuzimuweleza bambi nakola chi nanyamba nanzirukanyiza nanonyeze ekifo nabi nzirukanyiza omami wange era nabi nkolera naye nga by then kali katini nyonga nebweru eri sinakolayo ne katubutumulayo buli kimu gye kiri
Kali kati ninyonga ntandi senenga tekali mu makuru kitegera ngolaba katono nene ngenda nganchipika nenchizula anti omuntu wokola business ngo chali kucheyo mu butufu chiyamba osoro gisanga ngayimirinde omanyiru achi singo bofunya omuntu omwesigwa pangaze bange sina chimogera ko bange yakole ebintu ya yankolera Irani nsanga business singa weri nenga by then nakatandika katono lingina nganga poshinga lwansonga nali nchafuna ko musala mu chiyombe butola banga ruwa mukisa nyonti nze ate complete singo funa banji nyo abantu ababana bali kucheyo nga bibakoze eno tebitukirira munange abana mu babera kucheyo omwana wa kuche omwana wangu bacheyo tagwa kuruwala chitofu tagwa kuruwala tagwa kugulango yempya cho chitofu sikitegera kandi yako na ye mukunyonyolo okumpimpi nze ngambe ekintu kino kuberanga togwe sabala like bizibu bibawo kiba mugwe ngo omuntu atene wabantu okutuli yako sente chemba ntegeze echo guba mutima gwa muntu oba ne chance embi eri omuntu oyo okay nenze njagala okwebaza my husband ya nyamba nankolera Ila nesanga business eno najipushinga. Wano nagenda tuka wana yongela mubu ntufutono nyo. Okay. Oboli ya unuchu sake weru. Era najinkolera neberao. Nindo kutuke Uganda. Okumanya business zino ze ema kankunyo nyole muko katono. Ntibu okola business ingo chari kucheyo chinene nyo. Yeah. Nacha namala keche ye myaka 2 ne myeze jigwamu naye nali nayo bubina wafenga bakadama banange muchimanyi buli wabera kucheyo tubayo no bubina bina ne banafe betubera nabo singa tuba tukwataganye n'abatofu yes naye ne mkono gwange bamita Juliet twakolanga ekibina nga tuddukanya naye ne tukole ekibina bwenfuna miliyoni emyezi nge 2 bamfunye kamu 8 ne muwa nange nanga tira ne twewa batuli babiri ne tujanga tukola mpola mpola Na ye, butu ukabanziza. Omuwala bono mkunziza, nali nsubira okubeera nga tuuka mu gw'omwenda. Okay. Ano mu December, omwaka ogwagwa. Ne bambi, nga omanyi tukola, plani uliro China plani, byobala tebijja, noga nedda kanyongere muko. Nenge contract already yagwako era namalako emyaka 2. Yes. Nyongeramu emyezi 3 kati nali nyongeredde muddala kumewo mu December munange tekyasoboka. Nibanziza. Laba ibanziza nga nine kibiina kyali kimmanjibwa. Yes. Ekyanju naki yali business yange. Nali nakola. Yes. Kakati. Kwe na experience mukola business nga toliwo. Uchembanga amata oje kiroze kigamba kantani ko kukola. Ebintu bino era nja kudirayo by then nga nkyali kucheyo. Yes. Kubanga nze nyagwamba plani yange yo nangi zimbye ndi kucheyo na ye cha business ate chonchi kwasaganyiriza wano. Ne wankubadde nalinga kucheyo nga bakinsaba okukikola. Bwemba kucheyeyo tukwatagana ne mkwano gwango yo nga wenkugambye. Juli. Twasokera mu kweguliza poloti kati we nakunganya emyezi 2 bambi yali mwesigwa era nange nali mwesigwa jali. Okay. Ne tukolanga naleta emyezi 2 nange nendete emyezi 2 ne tugatta no woli na agula poloti. Nawe no gatta naye twafuna poloti zine ze kibanja mpola. Kuba sente walito zina zona nti ogena zikwato zisasuli. Kufuna. Ne mfuna poloti ye kibanja mpola tugenda bwetu tyonga twezimba no mwana oyo. Sako moko ne nkulietinga group. Munange je nasanga abaana abala bakinkoze kuba nakiweranga ko bujuli zine mu inbox ku poloti ne poloti yeyo wewunye twewange kibina ne atenze najuguliza juli ya nesiga okay banange okwesigwa obwesigwa kikulu kikulu yes era bwe namuguliza poloti kwe kwava ndoze mixer jange jonna agenda okulaba n'abaana abalala babukidde waliwo muwala bamwita Saison Oye naye najja ngalabye kye nakolera Juli. Yes. Kuba ne ndagaano y'omwana oyo Juli nakati nzaji lina. Naye nga protein najigula. Yes. Sava kwoyo ne wabawo omwala omulala bamuyita Nakato. Yali n'embeera abazadde be baalya sente nga bobimanyi tebibulamu. Na nesiga nampa sente. Yali yalina protein n'etandika omuzimbira. Nebyo nambikola ndi kukiyeyo. Omwami wange nga ye control mobyo. Era mwami wange mkwano. Toli mu Uganda na nkwebaza nnyo kubanga singa tewali gwe. Okay. Oboli awo tebyali badde byangu. So Emma
era nja kugamba je navira ababwe nkoma we Uganda nga business yango red day chikubye waliwa kasente kenasanga oba anterekedde ene chinyamba kusasura juri singa te yali business eno obo liyao nali badenga bano Bakadaama abana gundi yanziba twali tukole chibina yanziba kuba yali almost nganne mu milioni emu mwe mitwalo zali milioni 2 kwanga twafuna nge mu 8 ne twegedda bulingi ne twegattirako ne tumanya nti bulinaku buli lwe rutu jetufuna buli muntu afuna milioni 4 oleta 2 nono na leta 2 je miezi 2 jetwazanya so Emma ne nkomawo wane Uganda business amayumba ago inyumba yo jenazimba poloti ya Saisoni poloti ya Juli ne yange yenyini bwe nkomawo wane Uganda nembiraga olokuuma amazima tibambi ba wange gwe nesiganga ya singa yanjiwa oboli yao nalibadde tobitukako sibitukako bange nabinkolera kwa byo naye yabinkolako ne poloti ya Juli yajikolako yes kuba namusanga akaba abaganda bange nga obimanyi sijja bimalayo abo Bakadaama banange babimanyi bitosinkana mu bantu betwesigawa ne Uganda bwe tutyo Juli ne muguliza poloti ntu kabambi ku media ambiraga nembiragani ngamba Juli poloti yo yino jinagulanga ndi kucheyo Saisoni poloti yo jinagulanga ndi kucheyo abana babirabanga ku media nendagane nyumba jinazimba yaliyo omwala gubaita nakato munange wetwava netandika ate already business weri kati nkola live bino byomanyi byetukola live ya TikTok baada ba mu business kale naba by then ne wankwade nali nchikola naba diva ne wankwade abamu bebu zabuza yes. Ne bo bashimanyi ti abasinga nabiranga huko okulwabwe ne mbakansolinga engeri jo chikwatagana mu omanyi tulina ba Kadaama bana bajja baganda bafye mu biyumba nga tamanyi kati nga wasanga ebintu ng'ebyongo obyogerako wababa dayisibwa bubi mu walabu aguma era nababuliriranga era nabasomesanga nnyo kati ntuuka wano bambi ndaga business ezo obwesigwa ne bweyongera yeah. Ne bagamba olaba tubadde tumwesiganga ali kucheyo nga tannaba kubaako wano Uganda watifu nga olwedda ali mu Uganda akyasobola tubba ne tumukwata ate eri yali tubbye ne tutamanya wajava oba wajali naye ali ku ground bwatu abana ne banneesiga kati ndaga biz poloti mama ntuuka ate ndaga ne business yange kale ngenda mba kansolinga mba gamba ekituufu kubanga ebintu bino bye tukola tebyetaaga nnyo mumwa nga tewali bujulizi kibya kwogera bino nti nakola business nga tolina kyolaze mwana fine abasinga bakirabanga okweraga wewaawo naye obaako obaako ekimu kyokola n'ogaana edda lino edduuka bwe ndiraga waliwo Kadaama ayingirizibwa mu kiyumba ate waliwo ne baganda bafe abalwadde yes. Businesses zino tuzikola for emergency kubanga ekiyumba okibeeramu tomanya kyanca obala kyobala omuwala bunaakeera ku makya fosuwa ema naye efuula ng'era abange bwe baali baali balungi naye nebefuulanaye namalako contract kati mukubasaba okwongeramu ne baagala bantunde era kye kyanziza kuba nagaana okuntunda tuli ku ground wano mbeera ku ground ndaga business zino mwatu ndaga amapoloti ha bambi abaana bakkiriza ne bagamba akuze poloti ne Juli oyo ne na ne bawa ku inbox yabwe ne bagamba ne bako communicate nga nange nabo especially Juli kuba ye oba Saisoni nyinza okuba namuguliza naye najikwasa bantu be naye Juli watu wagendayo naye nakati ye akyaliyo kuba yaddamu n'asayininga n'ayongerayo contract naye nakati ekyapa kye nza kirina noti ekyapa endagaano ye banda poloti ya ndagaano eri awo saidi ze wakisu nkufuna bulungi nnyo kati mulenga endaga business abaana ne bongera obwesigwa naye nga by then nalinga mu kiyumba nga bansaba obikole ne bangamba senga tukusabira bodde Uganda kuba nakolanga nnyo ebintu byasinga nsakingira tobuze ddobo erinnya lya senga nalijjawa abasinga lye bamanyi ngo tunoonyeza abakazi n'abasajja okyasononye nnoonyeza yom era mbagatta lwakuba bwe nkoma wana Uganda business ate ne zimpushinga olebye singa nsakingira ate nembikwasa omuntu omulala era abaana abo bennagatta n'okoma wana n'okwanjula twayanjula yes atujja tuukawo
Kakanja nyo tunye factor ili yukutewe kila abantu emirimu. Mbwema mteka business izu. Mute kila kumitendela chi. Ero mtu entegera ganebetia. Nange. Kati we anyway entegera ganandozo watu jeo masao. Kubanga kugamba wentani ka business izu nabana bampushi nzina sokela kumwala kubaita nuru yati netukola utuvudeo. Kale. Naenga mkutani kane nuru yati oyo oja. Nasoka nifunamu kusomozebwa. Yes. Ha. Pandange Uganda jirabe duka. Yotu jiduke nchane gulo. Naifewe jitu vao. Mkola ze simanyi obachi manya mateka. Okulisivinga sente yangu. Obacheyo obayewe ebweru. Nga toli oba toli registered. Oba like kwa nize nani manyi nyamba buyambi. Obuli yunga simanyi tinechino chendi china afuka. Mtuzi receiving anga buli jibazi. Aha ilanga womanyi. Fine receivinga. Ne ebya wano ze sinalisi mekozi. Nalisivinga anga sente nyingi. Eziva mu business ya bale so kuba kolera nali ndi awonga police nsazeko eh olina kuwandi baba kadama bi no olisivinga center like ngotia olo account yeyo nalinga nkosa nyo mwami wange omwami wange ya mwangu iranga nyo kuba ya nyangu iranga nyo kusinganze jukira nkomawo nemberanga olo kuba yadukanyiza bilinga abana abo mba wanamba manyaga ba wangiranga mwe basindikira sente abamba isanga ku mobile money abalala account kati watu kati abala ba sente zigenda ko chi nyinji ha tulina office aweri wandege era by the way no duka ne tulina office kati butuka mfuna office by the way nasoka ne mbikola nga sina na office yanga omanya yaje tuva ne mba ne mba kolera nga ne nkola kirungi munanga ba maulire like aba police we bansalira ko ha okolanga ani bichi bichi olone office mazo jifuna olomfunye mu okutya abantu bila masimu kumu oko bichi tu oli ol 16 kana wanga bo bimanyi bantu 99 kati ntuka ekisera ngamba ah bwe bituse kandi je staringe company nchikola owanisa company chi Karek. Karek Business Solutions. Yes. Yes. Era mpita mkusomoze bwa bibawo bibawo bansala ko nga bo bimanyi wano. Bali bantwala batwala mwami wange. Naye nga bo bimanyi. Ino banyiga. Embanyiga ke ba na banyiga ne banta. Era nengeza ko kusigalanga nkola. Ama nalinde nga bale sabalala konze bannake. Nenda kolerera bino. Nenwa na nempandisa company mfunye ro ya nyambiye ko bidukanyizibwa. Nembimala. Ne bakujja kengalao. Ntongoza office tenajifunyi ha abana nebeyongera okumpa emirimu sijja kulimba nebeyongera okumpa emirimu nechikwataganya bulungi nnyo era nechidukanya mpaka kati mu Karex Business Solutions okula mu kichina chi kaleke nja kugamba nti buli business tujikola lwakuba mulimu business zenkola nganze jukira abana bana basinga obungi ababadde bampe emirimu by that time babadde bali bweru kati jukira ntandiko ekintu kino nfuna n'abe Uganda naye kakati business zenkola njagala nnyo business eleta daily income tejja kummenya wansongo jja kunkubira essimu ngambe njagala ku saving njja kuba naye okusinga business zino endala zetukola nga mba customer mu mwezi ogenda bafuna mu emirundi emeka ebiri ate de business zenkola bwacho olumu wa daily income always kutulamu na ye lwachi nzikola lwansonga nkola all sales kasoke nche nyonyole kola all sales nkola amaduka gali tailor shop mwenage mumanyira ikelino nkola amanda ema sisosola briquettes natandi ko mulimu gwa amanda nga asaga na ye tubikola fo kulwetegekera kubanze ema abantu banji nyo Bakadaama bakomye wano bakaba nze buli mtu ye unya sise chali lwachi mubanga die nkomye wano naye lwachi banne unya kubanna tegeka bulungi okay nze netegekeranga manyi sagala kudda kuchiyo obale cha menye na mu business emukola nonga ba wholesales ziba zabani business zino tuzikola era tuzze tuzikola nga tukolera ddala abantu abali ebwe kuba benasinga okubeeranga olwokuba nava nabe ebweru nga banfollowinga natandikira mu Bakadaama baganda banga aba bali mu biyumba bambi nemba kolera wakubidde akasimu asaba saving n'omuwa we wawo wabaawo kati kyakula ekintu kinene wabaawo asindika message n'amale nakungasa tunga tonna muddamu naye era we tutuula
tutula ne tujayo sente ze kubasibana sente mu nsawo ema nyira yake za tegede business ino zogenda okula ozima najingo otyango oliomu olo ntandika nga asaga ekintu nkikwasaganya bomu nno no mwami wange waliwo no kale no mwami wange nga tekinageja nnyo ha kitu kakigeja na mbulinge lisina chakola nina manager wange bamwita Sara era twaddukanyanga naye right now manager wange nenga by then nga tuchali kuchetu twa tuddukanya ekintu kya singa nsache nga tuli babiri bambi naye atuka akomawo anega tako tuchikwasaganya era to company twajiwandisa tuli naye kitu kyo nti tuchiddukanya ne tutandika okubera nga tuchikwasaganya tulabange ekitono kigenda kigeja butu uke kisera nga ekyamazima abakozi ngambe taga olo nabo mbafuna ba field managers secretary dire bwe bityo secretary ba coordinator zinga bo balaba era ndozo ofulumye bwe baba ndabya bana banji nyo wano nyo ne mbuzo bakola ki wano wensanza batini banji atola byabo ina aba boda abatu transportinga era nga sina genda maso ngenda kwebaza abana ba manda emanzikiriza mwena fine ngenda bebaza ne nebaza nya abana ba manda okay. Ate sikola tinkola kunyuma mpisewe change emanwana nabara bibulunji ne ku macho olwalero tuina go tukedde okusiba kwa nalije selinga company no buli kimu kiri mateka ne bojja no ngama tugene ku office ndage bikwata ko bichiro ya tumulina company ya bine like company buli kimu kiri registered receipt season na era zetuba wa abaana abo ababa sindikide sente naye abaana bano bonna bolaba bennina abaana ba manda we wawone business za maduka nyingi naye olwokuba kale ziba mu sente nyingi ko olusi omwana abataziweza nagamba kankole kibanda kya manda abaana ba manda mwebale tukole bibanda bya manda like kubango Kadaama omujjako almost 1,300,000 by then no bade singa 7,200 na yetu ekunganya nga team lwaki amanda gano eranga kola lwaki like nchisigadde mu nyoba amaduka byonna kati amanda jenyosi njenjo soko kumesholinga yes. Kubanga bye bintu byengambye bya daily income amanda retail shop juice bichebe byonna bya kunywa byomanye bileta daily income nenga nazo business endalanzi kola era boutiques zera bako bobo yagala okuntegera inabgena kupejeziza. Nina wenjagala nyo ozo kubeko benja nukulida katini. Kuba no mtiyade gande kura gana nawe. Ategeleo nyo. Kwa nze, nange ziruka nya companies inga bili satu. Neza angeza personal. Niyo tu kane wikule mbelida. Chitofu. No mtiyade guunga. Exactly. Njagala kumanya. Otu treat them mitendida. Bia treat amu omuntu okuntu kakula ito. Omuntu wadi edi musinzila mutia. Mpaka project program je gweda. Omuntu oyaliye bweru. Njia ku Carex Business Solutions ewa sisi. Bojama asasula sente aja. Na ambuza aja ku WhatsApp. Consultation. Aha, simu saba. Sisaba consultation fee. Ge mazima. Aja ku WhatsApp. Aja ku WhatsApp. Olokuwa omwana yaba agenda kumpa business. Lwaki musaba consultation fee for what? Mpulira. Kasta. Aberanga azo kumanya ayagadde okumanya sente meka okay. Atajja kuzimpa mudamu era ne nkubulira tuinawo ekibanda kya manda tukikolera sente ako tubadde tugakola ne ku miliyoni mukaaga zenno mwana inasa nagwe nakolera business eyo yakubya abantu enduulu najikolera ndoza miliyoni musanvu we tubala abalenyo kwa kwaliko mudala gwa chapati n'ebirala dada nengambe duka ngaliyo dia costinga that money yes musambu musambu kitundu awo ne right now eme duka ile milioni musambu gwa wechi litambude ya beji era nkula ilira nti si kyali kola ile milioni omukaga wabula bana atabo musambu bichao tugeza ako kwanga mba ja mukolera ate ate wa mukolera oyo atali ku pressure atagenda kusaba sente muluvanyuma lwa mwezi gumoba wiki emwa kusabe sente kwa sababu lomukole yanage nanga chiyungawo mpola mpola mu mili nina watu wechaga utegera obulungi omuntu amazo kujja aze mu inbox yange amutegera ganya nti katugenda kola duka ya bintu no mutegera gana na nti milioni meka omuntu oyo bwagenda kuchakula bila ko milioni musambu yes
Bweziba milioni msambu, azisindika. Aha, msambu. Sima nyi mungeri choba, mungeri choba, mobile money. Nezi kasazi kutukako. Newe tuwa tutegele ganyi kasazi ntukako, nga mkoli la lisiti. Nchozifunye. Abamu baweleza abantu baabwe ne bazindetera ku ofiisi gyetulina. Abalala baziyisa ku masimu. Kwa nsonga tulina bizinesi zetukola nga abaana abasinga, families zaabwe, oba oluusi tezaabatwala bulungi. Nagamba nedda kanesi gwe omuntu w'ebbali. Yes. Kati gwe muntu w'ebbali kiba ku gwe okumukuumira obwesigwo. Kati bambi bwajja nga tukola lisiiti, nga tujimuwa, nga tumugamba tuwemu just what? 1 week. Banga sibi yangu. Yes. Olino kunonya broker. Nofune nyumba. Akunonyeze nyumba. Mubili chitundu chana, mubili chitundu chana bajaba sabye? Yes. Yonaji omuntu jaba sabye. Lwakuba, around Kampala, charges ziba zezimu. Transport, gwemba charging. Mungenda kia wafe mchiaro. Bamu manji. Yes. Nebo bango oliwa tugeze. Kasete. Eye wala. Bambi ye yongeramu. Katugweka stokili ziganya nafi. Gononya broker. Nganze nonya bloka. Oba Kasese, oba Ambalala. Nina gwe nakolera e Masaka. Nga msettinga duka. Yes. Ocho. Era twaliraga ku media. Oyo naberanga osasula sente zisinga okwanga transport yaba yeyongedde mtogena kubera ngo we Kampala. Okay, first station yabera mu nebirala. Aha. Bwe kugamba milioni 10. Mbamba zebuli chimu. Ekiba kigendo genda. Nze siri ko bino, atezino mbamba lideko ne charges zaffe. Tugeze retail shop. Milioni 10 mbanzi bazi. Obaje ko naka ko ngo mutu ko kolelela. Yes, milioni 7 mbanzi bazi. Milioni 6 mbanzi bazi. Kati pretty. Bomalo kusimba duka no nilimirira. Ani ali duka nya. Eduka elyo. Era nyinyi lyo limkuasa di. Tukwatagana ne na nyinyi duka. Wabawo abantu abali wane Uganda na kusaba. Wabawo abali ebweru na kusaba. Abali ebweru walo olikola naagamba nedda ze namami wanga jaddi dukanya. N'omutekamu. N'omutekamu. Abalagamba nedda ze senga siseri managingire n'okikola. Abalagamba nedda nina omuntu wange mukozese naye mu managinge. Kiva eri kasoma afe kyayagala kuba fe 24 hours. Tubawo. Mu managinga amaduka makobodebula. Amaduka mangi. Era wenkutambuza maduka. Ogwawo ekigo kubanga mulimu ne genkola. Nitulagala ni nanyini rio nata ya gala diisa kukamera. Na yebu wabato ya gala kuyisa business yo kukamera yangile. Kubanga walu wabamu, tayagala yugere, kubulimu wabamu, kugamba, eri ya jomu kore demwe eduka. Nata ya gala uliteke wa dekumidia, kozi, ema vini, mtuwe tukula sivu na mtu nti ya gala nye, mtuwe social media. Bimani. Nga manjine wanache duke do nari ingira. Wadetomu lazenti ye nanyini rio. Wajia kubawa uobu vuyo, eri abantu bi. Omazo kulite kawo, we are assuming it has succeeding. Ere duke ere wendite kawo, nerita aniko kola, chisinzi la kasoma angecha zaya gala. We wabangari Uganda, mastile tute sakuwe Uganda, site la bama nejingira lansongo mkuku kukuba munene. Sigana, na ye chintu kumanejinga business ya mundu, akabanga akawela. Chintu si chintu changu. Kuba kwe yama, na kwe wayo, na kwe kwa Sakatonda. Babi ya kuatida mwana. Chechoka. Nchari kuwewe royo. Owewe royo. Waja. Tutasasa. Era totali nino. Waluwa gamba. Nenda senganze business yange jikole. Ojani nge over. Nga nkomiyewo. Kwanga vyo nera tubikola. Nga nkomiyewo. Netu ino mubalida. Tuze tumuwa tutia saving. Obasi chechoa bata chagade. Saving ono. Tumutelese. Aliatia. Tumumuwa in camera. Nabanga soko wanga zifuna. Nabiranga afuna senteze, ila business ni tusaininga, nenjaninga over, nenjimu kuasa. Kubeba yiye. Nze, wamalo kumpa wanunansa sula, mfayo bambi okujidukanya singa abampisi za bulungi. Okay. Kubanga walu wabatu iso. Wena timi ya bantu mamika? Kwa nyo chonyo nyola, chinene nyo. Nyo era sija kulimba. Nze, chitu chekula chinene. Yinsonga lwacho ndabanga naba koza basuka mwasa. Wanonsanze wabananga 15. Abo nga bakolera company. Boka wa. Waluwa baboda botalabi. Kati waluwa abalala bakolera ate bana abana. Bano bakolera company yafe kudukanya tugenze tupanze business ngeno tuleta manda geta ago managinga jako mwana sente ona alieri geno je sente ze ebyo. Nganzo omu natuka nga sichi sola kwe kufuna abana baro. Nagena nofuna yo omu. Okay. Omu. Katumulemu katununyo. Njema sio manu yetu chali ni Pretty Cissy agezo kwa ngatulambulire nkola je bakolamu emirimu.
Okay. Mm. Kali, Pretty. Mm. Abantu bafinyaa tugeze kubanga tugazawo bino. Mm. Waliwo obutakanya. Obuli mitimbagano obweze nkulabamu. Mm. Obusoka. Oina butakanya kine anti kaduka katono. Ne tugenze wanange. Yasagala kogera ku muntu oyo bambi. Eh. Omumanyi ko ki? Anyway. Kwani azimbira abantu maduka? Zengamba. Mm. Echa mazima chiri nti. Okay. Sagala nnyo kuwa muntu oyo budde bwange. Mm. Mm. Olw'ensonga nti tuzze tubeerawo mu mbeera. Mm. Ababiraba bazze babiraba. Okay. Namusango oba olusinga akola ne nnyingira kye nnayingira entandika okukola. Embeera neebaawo neetaba nnungi oluusi ku ssayidi ye. Okay. Oboolyawo. Naye nze nga tesiina buzibu. Ate kye nsuubira nti naye talina buzibu. Naye we nalabira nti oluusi obuzibu bubaawo. Enneekuba gye twekubangamu oluusi nga nnaakajja mu midiya. Mm. So ne nkitwala nti bibaawo omuntu yenna bw'ajja mu bizinensi. Okay. N'akola. Ate n'akozesa oboolyawo amazima agasinga kugabaddewo. Mm. Wabaawo embeera oluusi ebaawo. Okay. So ne nzikiriza nti kyo tujja kubeerawo. Mm. Bwe tutyo. Leero nabeera nga mulungi bwe kugamba bwe bityo sala nnyo bambi mu. Okay, awo katuveewo. Mm. Business yonna ebamu okusomozebwa. Mm. Naffe fenyini muleba tulina ebizibu byaffe biyitirivu tebiggwayo. Mm. Entalo nnyingi. Mm. Ennaku zino olinnyo mawulire. Mm. Ku bintu byonnyonnyodde. Business yonna ze muddukanya mubikoze. Indeed. Project nende nnyo. Nandyegomi n'okugituukamu. Ero just masao ndabeko ku mirimbo gikola ki okongera okutangaza abantu bitambula kubanga it's a very good business you're doing. Yeah. Obutakanya obuliwo ku mitimbagano nalabeko ku story ngeita ku piti pamita piti Facebook. Mm. Akavyo kavudewa. Bada ino yo gaira chechimu. Mm. Sija mwogera ko bubyo boliyao kanga manyi bibao. Mm. Na ye story waliwe story ya trendinga. Mm. Oboli yao kubantu waba mkwa abo bome shori nza amanya gawe na nza sigenda boge lako. Mm. Cause sagala. Kuya gala? Siwa abio lusi jendi. Mm. Kubanga nze Bible yetu gamba. Omuntu yenna kuhisa obubi. Okay. Tokili zangu ukumula ganti atina umuhisa obubi. Yes. Ama zimagali kufuruwe dembe. Mm. So waluwe bintu webi yankubwa kuku kubantu abo. Mm. Biaba abo nebi trendinga atenga tebiaba.